Ebigambo bino mu famire obikola otya obutakukosa ng'omuntu? Kubanga ekisinga otulemesa kwe kwagala nkola obulungi ne bandaba bubi, ne banjogerera bubi, kwe kwagala ntereze oba ekitundu kyange, ekyalo, ne banjogerera bubi. Yeeraga kati anonye eki? Lwaki tagenda n'agula essemuto? Abantu abo ebiseera ebisinga baba batuufu, kubanga ebigendererwa by'abantu abajja ng'abayamba oluusi biba bikusike. Omuntu ayinza okuba ng'alina naye ng'obubbi tebumuggwamu, azze kulaba ng'atwala n'ekijja kyammwe nakyakifuula ekikye. Era nange banjogerera mu kusooka, kati agyeko emmere yaffe, raba bwasimba omuddo, abantu balya muddo, kati agyeko emmere yaffe, raba bwasimba. Sente ze lwaki tazitwala ewalala, emuyenga gyewali? Lwaki azireeta eno Nakifuma? Bakyo nange banjogerera, naye bagenda okulaba nga ddala omuddo bwe ngusaaye gunyiridde, bazze okuziika batudde bulungi, eh? Bagenda okulaba emiti gikuze, bali mu bisiikirize nti owaaye nno omusajja osanga yali mutuufu. Naye abantu bakweka ebigendererwa byabwe. Mwannyoko, muganda wo ayinza okugamba azimbira maama wammwe, naye nga azze kutwala kibanja kyammwe akikutte. Agamba azimbira, asimba mwanyi za muzeeyi, asimba kumba akwata kibanja nti muzeeyi bw'alivaawo awo nakola ki? Kati tukoze tutya okulaba ebigendererwa bino? Kubanga mwabo ababi mwe mujjira n'abalungi. Yes, kati kyova olaba nga siyinza kutwalira wamu nti aa, mukkirize omuntu ajje nga azingeko ekijja kyammwe oba ekibanja kyammwe. Aa, mukaayananga bwe mubanga ebigendererwa bye temunnaba kubiraba nga birambulukufu, kubanga ayinza okuba wadde alina naye ng'eraze kwekusa. Kati mwami Kaki, katukayanye mpaka ddi? Bwe tunakayana mpaka mpaka? Eno kyovudde olaba ng'osabye omukisa ogw'okuddamu okunyonyola abantu abalala banyonyoke mu bimu ku biriwo. Mu kunnyonnyoka kuno kwe kutegeera, abantu bategeere nti bw'oba olina ate togenda ng'okombooza akantu k'abantu bali akatono nako okeddize. Kuwa ekyokulabirako, taata wange gy'ali namukubuulira, ali Kabowa, ali alina ettaka lye, alina ebibanja bye, naye namakinga sure nti nze engeri gye nnina, nina okulekera bato bange abatalina. Era sigendangako kuzimbawo ku kayumba, sigendangako ko, ate mba encouraginga bwe encouraginzi bo bazimbewo.